mubantu abatasobola kwerabira Mulembe gwa Jeno Edward Kale Kayihura abudukali mu kigundu tosobola kumubuusa maaso ngono yomukubana FD sabali nyo ku lusegere lwa Dr. Kanukiza Besigye Kifefe mu biseera we yavuganyiza kuba president wa Uganda kigundu yomukubantu abakwatibwa ne batulugunyizibwa ennyo n'atuuka n'okumenyebwa okugulu we yabeerera mu kkomera okuyibwa eriiso okukubibwa emiggo n'okutulugunyizibwa kwa buli ngeri era bw'atandika okubyogerako bw'otamukomako tamala kubanze sibanga ku Mulema nekati ndi Mulema ndi mwavu sirina programu yonna okusinza ku bikomero Kayihura bye yantuusaako ne basajja be akalunga tukamaze akabiri mukaaga 2016 omusajja yajja n'ansanga twali tufanaja na nkumbi yanfumita eriiso n'aliyuza eriiso balirongosaza naggulu kigundu alumiriza abasirikale ku Mulembe gwa Kayihura okumutulugunya n'atuuka n'okufuuyisa omusaayi bankulako ebikolobero namala ebbanga lya myezi mukaaga nga nfuuyisa musaayi nga bankubira bwerere naye okuba nti ntambula ne Besigye kati bebanda bakupiki ne balaga balage gavumenti yaabwe nti bakola nnyo okutyobolwa kw'eddembe ly'obuntu okukozesa obubi w'ofiisi okwefuula nantagambwako mu kiseera Jeno Edward Kale Kayihura we yabeerera omuduumizi wa poliisi mu ggwanga wakati w'omwaka gwa 2005 okutuusa 2018 byongedde okumuzaalira akabasa eggwanga lya Bungereza bwe limutaddeko envumbo nga kino kitegeeza taliddamu kulinnya kigere mu ggwanga eryo bw'abaayo n'ebyobugagga alina kubyerabira tabirinaako buyinza takyaddamu kugulawo akawunti yonna eya ddoola ne paundi ya Bungereza mu bbanka yonna okulina okussa envumbo kwa akawunti ze mu ggwanga eryo era envumbo zino tezikoma ku ye yekka wabula n'abooluganda lwe bonna kwessa n'abantu baakolagana nabo abudukali mu kigundu bw'afunye amawulire g'okussa ku Kayihura envumbo asekedde mu kikone ng'agamba kibadde kyetaagisa olw'ebikolobero byakola ku Mulembe gwe era n'asaba n'abalala okumulabirako nze ng'omu nganze omu ku baveterani ba Kayihura ndi musanyufu n'ekisanyuka nzekka kigundu alina essuubi nti kati ekyenvumbo k'ekiwedde ke kaseera Kayihura okumutwala mu kkooti y'ensi yonna eya International Criminal Court ICC abitebya olw'okulinnyirira eddembe ly'obuntu nadda ne mukati ne yeewogoma era ye mwetegefu okugenda mu kkooti eno okuwa ku Kayihura obujulizi bu Amerika yamusibako envumbo bwe mala omusibako envumbo Bungereza n'ebanga ekyagaanye naye ate ya Bungereza gyeresa ate yo nnene nnyo kati Bungereza erangiridde envumbo eri kasiggu kakati kyekiddirira kati kitegeeza febabudukalimu n'abalala abantu abalwanyi ddembe ly'obuntu balina otunoonya okutujjako obujulizi obumala bagende muki mwaisisi Dokita Kakuba Sultani Juma omukugu mu nkolagana z'amawanga ajabuludde ennati z'amawanga g'abazungu ze gateeka ku bantu nga Kayihura ng'agamba tezirina kinene kyanyo kyezisobola kubakosa okujjako singa Kayihura abadde atwaliddwa mu kkooti y'ensi yonna amawanga gali gaboogola bubogozi kagamba babeereyo kulaga nti tulina kye twakozeewo naye omuntu wa buvune we yatuusibwako buvune yafuna obwenkanya ekyo kye ndaba senga ensi ezo zibadde zivuddeyo nti gavumenti ya Uganda onoofiisa ye yatyobola eddembe ly'abantu naye gavumenti erina kye yakola ffe tututa omuntu ono mu kkooti y'ensi yonna twagala omuntu ono avunaanyizibwe Dokita Kakuba agamba nati zino za kiguma zange ntesula ku kyoto kubanga wadde zitekebwa ku bantu ab'enjawulo eddembe ly'obuntu mu mawanga ago lisigala lirinnyirirwa kuba kati Jeno Kayihura takyatambulatambula nnyo nga bwe yali ng'omuduumizi wa poliisi ajja kweberera kati ezo sanctions zijja kubeeraawo wabula b'ebyokwerinda bamaliridde okulinnyirira eddembe ly'obuntu basabiddwa okulabira ku Kayihura kunyigirizibwa kwayitamu ensangi zino kati ba ofiisa abali mu bifonga ebyo balabe nti oli gye yali waliwooko ebirumira kati balina okwezza bujja ne beetunuulira Bungereza si yesoosa okuteeka envumbo ku Jeno Kayihura wabula ne Amerika yakikola dda nga neno ntakkirizibwa kulinnyayo nga bamulango gw'okweyambisa ekkomera lye Nalufeenya n'alifuula etulugunyiza era bangi bakyamulojja abakungu abalala okuva mawanga okuli Russia, Iran, Myanmar, Pakistani, Crimea n'amalala nabo bateekeddwako envumbo wabula ng'abakulu olwatunudde ku ssemazinga wa Africa Jeno Edward Kale Kayihura gwe baanokoddeyo bino we bijjidde nga Kayihura ali mu kkooti y'amagye awera ennemba n'emisango egy'enjawulo omuli okozesa obubi w'ofiisi ye mu biseera we yabeerera ssaabaduumizi wa poliisi y'eggwanga nga mu kukwatibwako ne basajja baabo ku lusegere nga Abdallah Kitata Nixon agasibwe n'abalala tebaalutonda Ronald Kitanda BBS Telefaina.